Atenderezebwa Golomiswe, Ekitaffe Ttonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa, obuwangire bwabwo. Mbogombogo Kyewaggula erizaala enkambwe, mbalamusizza nnyo bakika nno mwenna abampuliriza. Munansonyiwa ku makya mbeera siyagala nnyo kuwa bubaka, naye njagadde mbuyiseewo nsobole okubeera nga neebakako obulungi. Nga bikwatagana ku makyusa ge tulimu olunaku olwaleero. Weewaawo nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubeera ng'osuula bino ebigambo mu kasasiro n'obiwulira mu kutu okumu ne bifulumira mu kulala, era ne weeyongera n'obulamu bwo, kubanga tewaliwo akukaka. Oli Katonda eyeetengeredde eyaweebwa obuyinza Kitaffe Ttona ne Maama Namugereka okubeera nga weezuula. Naye bw'obeera nga okya ebigambo by'owuliriza nga tebikwatagana na mmeeme eyo oba na muzimu gwo, nsaba obisuule muguluka. Weewaawo ekisooka, obubaka obusooka bugenda eri abo abaayaniriza oba abasaba amakyusa n'abo abanaasaba, naye that is, naye kati eno message egenda eri abo abasaba amakyusa, kubanga tebagakaka okubeera ng'okyusibwa. So eri abasaba amakyusa, amabega awo mubadde mulaba nti ebitundu ebyenjawulo bibeeramu nga wonaagamba nti nno waliwo operations ez'enjawulo ezitekinze place, katugambe ku kugulu oba ku bitundu ebyenjawulo, ng'olinganga awulyangamu ka pain pain weebiti, era ng'omuntu ava mu operations ya. Naye abajjajjaffe basolovinze embeera eyo ne bagamba nti buli kimu kyonna kigenda kuyita wansi w'omukono ogwa ddyo, right hand, right hand, wansi w'omukono ogwa ddyo we bagenda okubeera. Era yenna kati abapya oba n'abo abakadde, wobeera nga okutte ewali omukono ogwa ddyo wokka wojja okukola ki. So we bagenda okubeera nga basinziira okusobola okubeera nga bakola operations zaabwe, okusobola okubeera nti batereeza ebyo ebya obutwa obwateekebwa, obwateekebwamu vampires ezibadde zaatufuga oba ezibadde zicontrollinga matrix eya wano ku Maama Natimba. Yeah, so ekyo nakyo mbadde nsaba nakyo mukinotinge. Bw'obeera nga olina pain gy'oba osanzeewoko, tebeera y'amaanyi, kabeera katono, era nga woonaagamba nti omuntu abadde ku operation, naye toyina nti nno nti ojja kiraba n'amaaso go, kubanga already omubiri gwo guvibratinga. Jjukira oli masannyalaze, so guvibratinga ku levels eza waggulu. Nga woonaagamba nti abachwezi, ndowooza mwali muwuliddeko abantu nga bagamba nti tuwulira ente z'abachwezi nga ziyitawo mu lwera side zaawo nga bwe baabeeranga. Kituufu weebali, kituufu weebali, era ente zaabwe ziyitawo, naye the only difference nti amasannyalaze gaabwe mangi, nti tubadde tetusobola kubeera nga tukola ki, nga tubalaba. Yeah, weewaawo ekirala kye njagala okutangaazaako eri ffe Abaganda, ensonga lwaki Abaganda bangi, si nabaganda bokka, naye eri amawanga agakyalina ebika, amawanga agakyalina ebika, waliwo ensonga lwaki obutonzi bwatufuula okubeera nti tutambula, kubanga ebika tebisibuka oba mu balya mmere nga ffe we tulowooza nti nno baabigunjawo bugunja. Nedda, ebika biviira ddala kuva mu butonzi. So abasinga baasaasaanyizibwa kusobola okubeera nga bakwatirako ku mawanga amalala, naddala mu intercasting region. Awo nga wemuva obwakabaka obwetoolodde. Naye basically sigamba nti nno specifically nti Buganda oba Busoga oba ki, naye abakyalina ebika newankubadde birimu enzikiza, bo balowooza nti nno ye sitaani. Naye emisambu egisinga amaanyi jajja mu regions ezo oba omuli ebika ebikyayinamuko ku ka value okusinga amawanga amalala. So baatusaasaanya tusobole okubeera nga tuyambako, nga newankubadde waliwo embeera emu eyajjawo nga ffe. Naye ensonga lwaki era newetekyandibaddewo, wandibaddewo ensonga maybe gye bateekawo, maybe ne batuteekamu omutima oguyagala okulambula ennyo, newandibadde ne ssente ne tubeera nga tuyagala okulambula bwe bityo. So embeera eriwo, batudistributinga mu ngeri ey'enjawulo mu kifo ekituufu osobola okubeera nga tuyamba okubalansinga amasannyalaze, kubanga ebika abantu abakyalina ebika nga biina obuvo n'obuddo bwabwe ne bajjajja baabwe nga babamanyi bulungi. Katugambe nti nno nti nga woonaagamba nti Mbogo, Mbogo w'obeera ng'otandise kugicounti nga bangi, va ku bano abeebala nga namba ya simanyi abantu 10, bantu 30, n'alowooza nti ekika kiweddeyo. No, ŋŋamba abantu abakwasaganya mu bika bwe bityo, abali ababeera abangi, so baba bayina akakwate. So baba distributing okusobola okubeera nga bayambako, nga newankubadde abamu bakyali bakyalemye okubeera nga bazuula obwamaanyi obwakatonda bwabwe bubatuddemu, ne balowooza nti ndiga kyokka nga mpologoma. So batributinga oba badistributinga abantu abasinga obungi mu mawanga ag'enjawulo okusobola okubeera ng'oyambako okubalansinga. So kola omulimu gwo, kyandibadde kirungi nnyo bambi. Kola omulimu gwo, balansinga, funangayo akadde oweereze amasannyalaze nga nowoositula n'abalala nabo basobole okubeera nga bacatchinga up, nga newankubadde teffe mu bubuyabuya tulowooza nti nno gye tulaga okugenda okukola nti weewali holy oba weewatuukirivu. Aa, ekyo kyo njagala nkikubbireko, si we kiri. Era njagala okitegeere ensonga lwaki Sodoma ne Gomora, nga we nabagambako emabega, yakubibwa nuclear nga esinziira kuva mu Misiri. Vampire zino oba bikanywa musaayi byagenda okulaba nti aka population ako akaawo kaali kakwasaganyiza amaanyi aganayimusa planet ku kiseera ekyo ekyokuyimusa nga cycle etuuse, kubanga tugenze tutuuka ku level eno nga we tuddayo. So ne bakubawo nuclear. Kati bo ne bawandika mu history nti baali baseegu. Kitegera kati engeri n'emisambu emingi egy'amaanyi egyali gizaaliddwa mu ggwanga Uganda. Saba mumpulirize. Emisambu emingi engeri we gyali gizaaliddwa mu ggwanga Uganda kwe kuteekawo obusambatuko okuva mu independence. Kitegera entalo ez'enjawulo. Naye engeri we baalaba nti naakaseera kagenda kaggwayo ng'emisambwa egiri mu region eyo gijja kubatawaanya we ginaazuukuka, kubanga gyali gikyalina connection y'amaanyiko okusinga ku balala ku b'ebika byabwe. Kitegera kwe kukola vampire zino, kwe kukola project nga zitrickinga abafuzi ab'Emmengo n'abafuga olukalu lw'egundi ebyo, ne baleeta project eya nuclear. Basically yali eri mate kusaanyawo emisambu egyawo, oba maybe maaso nabo bandituyogeddeko nti nno awo waaliwo abali b'ebisiyaga nga bakola bya bisiyaga bwe bityo, kubanga zo vampire bwe zityo ziri good at lying. Kitegera? So batrickinga bannaffe. Oba baba batricking, oba baba bakyusa, oba biki, nhaizulu be bamanyi. Naye nga basically Kalangala okubeera nga ateekebwako nuclear kyali kyekimu nga bakiplaninze nti amaanyi we gabeera nga gazuukusiddwa ku center ey'emyoyo egy'amaanyi egiri mu region egiteemanyi, we gibeera nga gyezudde tugizikiza tutya, kwe kuteekawo nuclear omwangu okusobola okubeera nga babazikisa oba batuzikiza nga bukyali. Naye n'obutonzi nabwo bwatuyamba nti nno at least bagenda batumansamansa mu bitundu ebyenjawulo, newankubadde babeera kubeera successful, maybe at least abalala bandibadde bakwatirira kwatirira. Naye so far bakama baffe batuuka ne baauthorizinga okubeera nga eggye erigattaganya planets zonna lirumba plants zonna ezikwasaganya ensonga za nuclear. So abasinga bonna balina byoya bya nswa. Yeah, so they are catered for. So teweetaaga kutya, olina okutegeera nti nno mu mbeera eno gye tulimu, vampire zidependingira ku kutya. Ensonga lwaki matrix zaazo zikutambuliza, zitambuliza mu kutya, zikutambuliza mu threat. So tokkiriza kintu kyonna kutiisa, n'ekirwadde kyazo ekyaleeta kibesingira mu kutya. Mu kutya okwo yuwa kwennyini yeggwe wetta ng'okozesa okutya, ate mu kutya zo ne zibeera nga ziriikiriza. Kitegeera pozi n'okulala n'ekirala okubeera nga zifuna bakasitoma. N'ekirala ensonga ya Isirayiri n'abatuusi, lwaki babarelatinga vampires zino zaalaba zaidentifyinga abantu abamu mu families ezo nga ba mululu, ate namba ntonotono controllinga okusobola okubeera nga bazikozesa okucreatinga genocide eri abalala. Kati ate bo ne babalimba nti nno baana balonde, okitegeera, naye nga babeera balonde oba babalimba bulonde bwa omen. Omen ono abesingira mu kuteeka n'obeera materialistic, n'obeera nga olina omululu, kitegeera. So okwesaanyazibwawo okugenda okujja kugenda kubesingira, era bajja kwesaanyaawo we bateddeko lwa mululu, lwa mululu. Materialism yegenda okusaanyaawo abantu abasinga obungi. Naye mwe mukipinge vibrations, weereza ekitangaala eri ffe bonna n'abo bonna abali obubi oba abakozesebwa ekizikiza. Tobasabira bubi, naye baweereze ekitangaala n'okwagala kibabukiremu, bwe kibabakulamu then ekizikiza kibeera kiri suppressed, tusobole okubeera nga ffenna tuyimukira wamu. Twandyagadde nti buli omu asobole okubeera ng'afuna ekirabo kino ekyamakyusa, naye tosobola kukaka, naye tukole kyonna ekisoboka tusobole okubeera nga twekwatakwata ku mikono, tusobole okubeera nga tweyagalira mu kirabo kino ekyatuweebwa Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka. Weewaawo, atenderezebwe, agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Kusindikira omutima gwange.